Abatakimanyi nti obwakabaka okwetooloola Uganda yonna y'ensonga lwaki Bannayuganda bakyalemeddwa okwerwanako okwejja mu buwambe. Gye buvuddeko nabagamba nti singa osangibwa ng'oli musiru, Museveni asobola okukulowoozesa nti kyekitonde ekikyasinza amagezi wansi w'enjuba, kubanga Museveni ye musajja ayita mu kyoyagala ye okufuna kyayagala, era tasanga buzibu kukuwa kyoyagala ye okusobola okufuna kyayagala. Museveni yakimanyira ddala bulungi nga tannajja mu buyinza ng'abweteekerateekera nti Bannayuganda okwetoloola regions zonna bakkiririza nnyo mu bukulembeze obw'ennono oba buyita obukulembeze obw'ensikirano, era kizibu nnyo okutuula ku ntebe yo n'ogibukalako nga tonnabaddiza bukulembeze bwabwe bwa nsikirano. Naye ate osobola okukozesa obukulembeze buno obw'ensikirano okusigala ng'obafutubaddeko ebbanga, kubanga bw'obaddiza obukulembeze obw'ensikirano ng'omusota ogutaliimu lulimi ogutabojja, ate bo bagenda kulowooza nti balina abakuumi, kumbe tebalina bakuumi. Nze eno nga neeyongera kufuga bwe nattanga abaana baabwe bwe baalinyigidde bajje ku nguudo beekalakaasa, bagenda kubuuza Mmengo, naye Mmengo ku bigenda mu maaso mu ggwanga nga temulina kye mukozeewo. Enkya ow'Emmengo ajja avumirire ekikolwa ky'okubatta, naye nga mu kuvumirira ekikolwa ky'okubatta kirina kye kikyusizzaako, omugenzi akomyewo oba balekeddaawo okubatta. Kyokka mmwe eno ne musigala nga muli contented mbu twafuna abakulembeze abatugambira ku bayatola abatufuukidde ekizibu. Kaakati mmwe abaaligenze ne mwerwanako, mmwe abaali kutta ennwanyi ne mwerwanako, mmwe abaali egugunze ku buli ekigwawo, mujuliriza bwakabaka bwammwe ate obutakyalina maanyi ne bawamba omuntu. Yiye omukama wa Bunyoro Kitara, oyogerawo ki? Ne batta omuntu. Yi Kyabazinga wa Busoga, oyogerawo ki? Kakati sitatimenti yonna eva mu bakulu abakulembeze ab'ensikirano oba abakulembeze ab'ennono gweyongera okukugumya nti nnina abakulembeze, kumbe abakulembeze b'olina balinga nga makolima mu nnimiro y'ebinyeebwa. Makolima mu nnimiro y'ebinyeebwa atiisatiisa kamuje kamuje buli lwajja n'alengera nga waliwo makolima naddawo naye maama tebankube oguyinja. Naye nga kamuje oyo singa asiba omutima n'ayingira ennimiro y'ebinyeebwa eyo, ne bw'alijja n'entamu n'enku n'afumbira omwo makolima, mpaawo kyegenda kumukola. Njagala okubazzaako emabega Abaganda we baabajjaamu essuubi ly'okubeera ne kabaka waabwe. Dr Apollo Milton Obote lwe yalumba olubi n'aweera obwakabaka, n'alumba ne Muteesa n'amutta, Museveni bwe yajja okupoloota Abaganda nti munneegatteko, baalwana bakimanyi nti tebalinaawo agenda kubayambako, era baalwana bakimanyi nti bo y'ensonga lwaki balina okwenunula, era obuvunaanyizibwa bw'okwenunula buli mu ngalo zaabwe. Singa bo tebeenunule, mpaawo omuntu yenna agenda kubanunula. Y'ensonga lwaki twanunuka okuva mu bukulembeze bw'Obote, wadde nga twabuuka mu seppiki ate ne tugwa mu muliro, naye twanunuka lwa nsonga twakimanya nti tetuliiko ayosira, twakimanya nti tetuliiko muyambi, ng'obuvunaanyizibwa bwonna obw'okwenunula buli mu mikono gyaffe, tetulina mulala gwe tubutisse. Kubanga ate ku mulembe guno gwoyo gw'olowooza nti gw'obutisse, ate y'ensonga lwaki okyali musibe, kubanga Omuganda agamba nti amamisa amangi tegeesimira bunnya. Naye bw'obeerawo n'okimanya nti kaakano ndiwo ku lwange, wallahi buli kintu okikola n'omutima gumu era osobola okwenunula. Njagala ombalire abagagga bonna ab'omu Kampala b'omanyi, atta ba Drake Lubega, atta Bannabukeera, gagga yange owewaffe Ebutambala, baani bonna, baani baani, bageraageranye. Emini kyenkakasa nti abantu abo baakula tebalina bazadde baabwe, baakula tebalina muntu yenna, nga be bamaama, nga be bataata, nga be ba alpha, nga be ba omega, nga be ba first hope, kyokka era nga be ba last hope. Kino nno kyabaleetera okuzuukuka mu bwongo ne bajjukira nti obulangira bw'omunaku kwekolera. Sirina maama, sirina taata, sirina bya busika, nze nnina okweteerawo obusika obwange. Era baakolanga bakimanyi nti bo lyessuubi lyabwe. Ogeraageranye n'abaali abaana b'abagagga ne bwe bali olwaleero, kubanga baalina be beesigulirako nti ndaba ndi mwana wa mugagga. Bano abaabaavu abajja okukola nga bakimanyi nti tebaliiko ayosira, be baasobola okuyitawo ne mu lutabaalo. Buli lw'olwana ng'olowooza nti olina gwe weesiguliddeko, buli gw'olwana ng'olowooza nti olina agenda okukuyambako, laazima oba ogenda kusigala mu busibe ebbanga n'ebbanga. Ffenna tukimanyidde ddala bulungi nti waliwo akabinja akaagala okutta Deputy Ssekamwa waffe Alex Waiswa Mufumbiro. Era akabinja ke kamu akaalumba mulongo we jjuuzi gye buvuddeko, omulongo Kato we Waiswa. Lwaki tova ku Mpuuga? Lwaki tewesonyiwa ku Mpuuga? Tujja kutta, tujja kukukola ki? Gwe tolowooza nti abaalumba omulongo Kato tebakimanyaako nti balumba mulongo Kato? Abo bakimanyira ddala bulungi nti ono gwe balumbye si Waiswa, mulongo Kato. Olaba ne yeekolera itongwa eyeefaanana obw'omu mu Uganda ennamba lw'onaamuzinda omulondoola, kyokka nga ne bw'onaamusanga erira aba yeekolera ogwo mu Uganda ndi mwogu, sirinaayo muntu yenna anfaanana. Eyali nfaananye kaŋŋambe eyalibadde kibijjigiri, naye wadde yeekolera itongwa talina muntu yenna amufaanana, anaamulondo anaamusaanyaawo oba anaamukolako obulabe asooka kumulondoola. Naye gwe sooka weebuuze, lwaki abalumba muganda wa Waiswa tebaalondoola omuntu gwe bamanyi nti bafaanagana ne muganda we? Tebamanyi oba bwe tutta ono tuba tussooli, ne balumba bulumbi. Gwe Waiswa, lwaki ovuma Mpuuga? Weesonyiwa Empuuga. Ekyo baali bakiyita kusuula kibaluwa, nga bye baasuulanga e Masaka nti bannaye tugenda kujja olunaku bwe luti, ab'e Masaka mweteeketeeke, ate weewaawo ne guba ne bajja ne babaketulako emitwe. Kaakati ne Waiswa ekyo kye baakola, baali bamusindikira sigino gye bayita tugendeko mpola, ekyo kye bayita ekipapula, nga bye baasuula e Masaka nti essaawa yonna tugenda kukusaanyaawo. Naye wakati nga tebannamusaanyaawo oba nga tebannamutta, baagala kusooka kumuttattana, kubanga ffenna tukimanyi nti ensonga erimu obukulembeze obw'ennono ebeera sensitive nnyo, era omuntu asobola okukozesa obukulembeze obw'ennono n'akusaanyaawo. Y'ensonga lwaki Museveni ayita mu bukulembeze obw'ennono okusigala ng'afutubbadde ku Bannayuganda. Kaakati Waiswa Mufumbiro baagala kusooka kumuttattana, oluvannyuma bamutte nga mpaawo Munnayuganda yenna amukaabira. Bannange, Waiswa yagambye nti tujja kwawukana ku bwakabaka bonna mu Uganda okusobola okununula ensi yaffe. Nga tetunnava ku bwakabaka bonna mu Uganda, tetugenda kusobola kununula nsi yaffe. Lwaki tweyinulira ku bwakabaka bonna mu Uganda okununula ensi yaffe? Buvunaanyizibwa bwaffe okununula ensi yaffe. Ne bataputa. Waiswa agambye mbu tebeetaaga bwakabaka bwonna okununula Uganda. Waiswa agambye erere. Waiswa ayisizza olugaayo mu bakulembeze ab'ennono. Abo abakulembeze be bamu bwe batta abaana baffe, tubasaba okutwegattako okununula Uganda. Bwe bawamba abaana baffe, tubasaba okutwegattako okununula Uganda. Bwe babba ettaka lyaffe, tubasaba okutwegattako okununula Uganda. Nabo ne batwanikula ne batugamba obwakabaka bwonna mu Uganda tebukkirizibwa mu byabufuzi. Endagaano ezaakolebwa Museveni nga zzaawo obwakabaka, oba nga gavumenti ezzaawo obwakabaka, obwakabaka babukugira okwenyigira mu byobufuzi. Akugambye sitatimenti eyo, ate enkya najja naggamba mbu tosobola kufuga nga toyise wange. Mwe mwalemeramu olwali, mwe abatali mu byabufuzi, ate sisobola kufuga nga siise wammwe, era tewaliwo mukulembeze alituula nga tayise wammwe. Ekitegeeza ono yayita wammwe, era yensonga lwaki akyafuga, kubanga akolagana nammwe. Bwe tubagamba nti mukolagana ne gavumenti, muwakana. Bwe tubagamba nti mulya mu gavumenti, muwakana. Essaawa eno mundaga mpaawo asobola kujjera, mpaawo asobola kutuula nga takolaganye nammwe. Kaakati sitatimenti ya Waiswa nga mwagala ogitaputa, obukyamu bugibeera wa? Ye mmwe ezo ndagaano ki ze mukola ne be muleeta mu buyinza, nga bwe bamala okutuuka mu buyinza nga mmwe mulina okubeesonyiwa bafuga amafaaya? Era emwali mubaleeta mu buyinza, mubaleeta kutufutubbalako, mubaleeta kututta, mubaleeta kutukola ki? Kubanga bw'oŋŋamba nti obukulembeze bwaffe obw'ennono tebulina buyinza, ng'ate gwali mu kunkakasa nti singa si ggwe tewali ajja mu buyinza, era ye ggwe alina okuggyawo omulala mu buyinza, omulala atule. Twebuuza, mmwe mu kuleeta kwammwe mufuniramu wa? Kubanga bwe mumala okuleeta ne batuula, ate nga babagamba ebyobufuzi mu byesonyiwe ne batutta abantu, temukkirizibwa kutulwanyisa. Okulwana kwammwe ekigendererwa kyakwo kibeera ki? Era mmwe mukola gwa kuleeta, temukola gwa kuluŋŋamya. Muli balungi mirimu nga muli babikulya. Obuvunaanyizibwa bwammwe bweyolekera mu kuleeta so si kukulembera. Tosobola kufuga Uganda nga toyise mu institution bweti. Tosobola kufuga Uganda nga toyise mu institution bweti. Ate oyo aŋŋamba nti tosobola kufuga Uganda nga toyise mu institution yange, bwe bankolako ebikolobera ŋŋamba talina buyinza, talina maanyi. Waleeta otya kyotasobola kukontrolinga? Ekitegeeza muyina amaanyi, kuba mmwe musalawo n'agenda okuddako n'alina ovaako. Mwe musalawo anaatuula n'ataatuule. Oyo gwe mwasalawo atuule, munkakasa mutya nti temuyina maanyi na busobozi bumuggyawo? Ng'era bwe nabagamba gye buvuddeko, nkiddiŋŋana nnyo, emmotoka ya pulezidenti wa Amerika mbu ne bomu tegikuba, mbu tewali kyakulwanyisa kisobola gisaanyawo, naye kagiweesa asobola okugisaanyawo. Mmwe mwaweesa ki ekyo kye mutasobola kusaanyaawo? Kyokka bangi abazze nga balwana bakisaanyeewo, naye nga balowooza mbu awo wewali omukisa ogusobola okukisaanyaawo. Era nga nammwe mwakakasa nti anaatuula yenna alina kuyita wano. Tubavunaane olwa Museveni otufu tubbalako emyaka gino gyonna, ng'ate anaatuula alina kuyitaawo. Anaatuula bw'aba alina kuyitaawo, waliwo atakimanyi nti anaatuula alina kuyita wano? Kubanga mukitulaza anaatuula alina kuyita wano, nange avuganya nina okukimanya nti nina kuyitaawo. Naye tubuuza, myaka 38 awo we mutugamba okuyita okwenunula, nga watulemye okuyita, nga watulemye okuyita twenunule, ng'oluguudo lwe mutugamba okuyitamu lutulemye okuggusa. Kino tekiibe kiguumaza ng'embwa eyo tekikoomi? Ddala kituufu eyo lyekkubo ly'olina okuyitamu okutwala obuyinza, oba likkubo eryakuteekebwawo okukuguumaza nga lyabubuze, nga tosobola kusobola, togenda kusobola kutwala buyinza, kuba akugamba mpaawo anaatuula nga tayise wano, kyokka ng'aliwo amazeewo emyaka 38, nga muwe muvuganyizza mulimu n'abaana b'omu nnyumba eyo, naye abaana b'omu nnyumba eyo nga basiimwogeere baagaana okutuula, kyokka nga ssenkulu w'ennyumba eyo ba muka kitange aŋŋamba olina kuyita wano okutuuka. Bwe tuba nga tulina kuyita awo okutuuka, maggwa ki ge mwasuulirawo Besigye? Era ye yabakola ki? Ffe tetulina mpisa, mwaffe tetulina mpisa, era abo tebalifuga kubanga tebalina mpisa, tebawa institution egaba buyinza kitiibwa. Besigye amaggwa ye mwamusuulirawo gaaki? Mpisa yazirina? Kuba batandise n'omujulira mbu yakomewo, empisa yagirina. Lwaki mwamusuulirawo amaggwa? Siimwogerere, amaggwa mwamusuulirawo gaaki? Si baana, amaggwa mwamusuulirawo gaaki? Abannayuganda Abaganda naddala, anti mutugamba nti awo wetulina oyita okutwala obuyinza. Kati wetuba bwe tulina oyita okutwala obuyinza, lwaki temukkiriza nti mmwe mulemesezza abalina okuyitawo okutwala obuyinza ebbanga lino lyonna? Lwaki mwewaako birungi byokka? Lwaki mwewa byamagero byokka, mwewa byakwegulumiza byokka, kyokka nga ebikyamu ebibivuddemu temwagala kutwala buvunaanyizibwa bwabyo? Omuntu ne yeepanka nga bw'ali omwegadanza omukuukuutivu ku kyalo, kyokka ng'embuto tayagala kuzikkiriza. Gwe nga tonnenkakasa nti awo we nnina okuyita okutwala obuyinza, weewaawo nga nange we mbadde mmanyi nti we nnina okuyita, kakati sooka ondage lwaki abala baalemererwa okuyitawo over 38 years. En singa Munnayuganda agamba nti eyo ye institution ey'Emmengo, nkiddamu, eyo institution ey'Emmengo yensonga lwaki Museveni akyafutubadde ku Bannayuganda, yensonga lwaki ab'egindi battibwa, ab'egindi batti. Soogera ku bwakabaka, njogera ku Mmengo. Nkiddamu, Mmengo si ebwakabaka. Nkiddamu, Mmengo si ebwakabaka, kubanga obwakabaka Obote ne bwe yabuwera, ffe twasigala tutwala kasuze katya ku mikolo gye twawayiranga, nyimbe twayabyanga, abalongo twayalulanga, nti emikolo gy'obuwangwa twasigala tukyagikozesa. Naye oli aŋŋamba nti awo Emmengo walina okuyita okutwala obuyinza, kyokka ng'atudde mu buyinza amazeewo emyaka 38. Mu kumalawo emyaka 38 tabadde nga Kadafi. Nti Kadafi teyaliiko avuganya, teyaliiko alwanyisa, wabaddewo ababadde nga bamulwanyisa ebbanga lino lyonna. Twebuuza bwe liba nga lyeryo ekkubo eririna okuyitwamu okutwala obuyinza. Dr. Besigye lyalema waaki? Simwogerere lyalema waaki lyaki? Kyokka nga ate baagakwata, kitegeeza mwagasuulamu amaggwa. Nkiddamu, mwagasuulamu amaggwa. Amakubo abantu mwe balinanga okuyita okwenunula, essaawa eno mujja muŋŋamba mbu tosobola kufuga nga toyise wano. Naayitawo nfudde, munanzigulira nfudde, omulyango gwo munaagunzigulira nfudde. Basajja mmwe, okukangazza kangazza n'okutiisatiisa olwaleero abaali badde ne katala ey'okununula Uganda yonna, kubanga be baleeta ekizibu kye bayita Museveni. Twayitaawo, bantu battibwa, bantu bawambibwa, abantu basibibwa, abantu bakoleddwako ebikolobero, abalala babunga ku ttaka, naddala ewaffe mu Buganda we bankakasiza nti be balina ekkubo mwe nnina okuyita okutwala obuyinza, mwe nnina okuyita okwenunula, mwe nnina okuyita okwejja mu bunnya. Eryo ekkubo eryo lye munkakasa mwe nnina okuyita. Mujjukire, nze mbonaabona, nze ntulugunyibwa. Beeyi y'emisolo ekosa nze, tekosa Mayiga. Bbeeyi ya sukaali ekosa nze, si Mayiga. Tamanyi na bbeeyi ya sukaali kubanga ye tagulira mu kiro. Bbeeyi y'amafuta ekosa nze, tekosa Mayiga. Buli lwengezaako okwenunula nga ŋŋamba olina kuyita wano, kyokka waŋŋamba okuyita ekkubo eryo limazeewo emyaka 38, era nga bangi bagezezzaako okuliyitamu kyokka tebaatuuka. Ate olunaku olwaleero yeewaako obujulizi nti yenze gw'olina oyitamu okutwala obuyinza, oba lina ekkubo ly'olina okukwata okutwala obuyinza. Kitegeeza Museveni abaana b'abantu basse, abaana b'abantu bawambye, abaana b'abantu babuzizzaawo, abaana b'abantu bakozeeko ebikolobero, abaana b'abantu baleetedde obulemu. Lwaki tebavunaanyizibwa ku mmwe abalina ekkubo omulina okuyitibwamu okutwala obuyinza? Oba mummwe temulimu asobola kutwala buyinza? Kale abuwambe Mayiga, buwambe, buwambe. Ffe tujja kudda emabega, ffe tukooyi mu buwambe. Mmwe ab'Emmengo, bwe kiba nga eryo lyekkubo eririna okuyitibwamu okutwala obuyinza, ate nga ffe temwagala tuliyitemu, mulisuulamu amaggwa. Mwagasuuliramu Besigye, ne mugasuuliramu Siimwogerere, ne mugasuuliramu abantu ab'enjawulo. Kati mmwe mutwenunulire, oba nammwe mwe be bamu kuba musibira mu abatukuumidde mu busibe, kuba mutugambye tusobola okwenunula nga tuyitaawo, naye ate kko waliwo abalikutte ligaanyi. Ffe mututenda obutalina mpisa mbwe, era tetubeebuuzaako. Tubeebuuzeeko nga Besigye bwe yabeebuuzaako, era ye mukubeebuuzaako yatuukawa? Simwogere mukubeebuuzaako yatuukawa? Munnayuganda, olunaku lw'oli kimanye nti teweetaaga bwakabaka okununula ensi yo obwa regioni yonna. Sigambye nti buveewo, bulina okubeerawo, naye nkugambye tobubalirako okusobola okwenunula, tobwerippako okusobola okwenunula. Wenunule ng'olinga ataliikayo sira, wenunule ng'olinga atalina maama na taata, ng'omwana atalina mwana maama na taata bw'asobola okukola neyeerandiza n'agaggawala n'azita ku baana b'abagagga abalina bamaama ne bataata. Naawe ekyo ky'olina okukola. Todipendinga ku bakulembeze bo bannono, kubanga abakulembeze bo ab'ennono buli ekikutuukako bajja ne bakivumira, naye kikyusa kikomyawo afudde oba kiwonya abatannafa nti tebagenda kuddamu kubatta. Babakuteerawo, babakuteerawo ng'ekiguumaza gwe kulowooza nti aa buli kikyamu ono agenda kukimmalya, naye nga talina kyagenda kusobola kukumalya, kubanga yagamba ye muwambi. Eyagamba nti ye muwambe, kakati ate yakakasa nti olina kuyita mu ye okutuuka mu bwakabaka bw'omu ggulu. Tebaatuuke nga wa kitange nga tebayise wange, tebaatuuke nga wa kitange nga tebayise wange. Entebe eyo tuyitwale ng'eggulu, muteri alirituukamu nga bano ab'Emmengo. Kakati Mayiga ye Yesu nga tayise wuwe, naye Yesu gwe tulina okuyita ewuwe, nga bangi be tusindise abayita ewuwe, nga bangi be tusindise bayite ewuwe, naye era mwana wattu tebatuuse. Naffe baagala tuyitaawo weewamu. Ago amakubo ntandise embaga. Museveni ye musajja asobola okukuwa kyoyagala, ye okusobola okufuna kyayagala, era ayita mu kyoyagala ye okusobola okufuna kyayagala, era tasanga buzibu bwonna okukuwa kyoyagala. Ye okusobola okufuna kyayagala, naye ng'ekyo ky'oyagala kyakuwadde, aba akuwadde musota gutaliimu lulimi nti guugo ngukuwadde ng'omukuumi, guugo nkuwadde ng'omukuumi. Kakati Bannayuganda olunaku olwaleero bafa, Bannayuganda olunaku olwaleero bawambibwa, kyokka waliwo aŋŋamba nti lino ekkubo mwe nsobola okuyita okugjawo oli gwe likwate, which means bonna bonna abafudde, you are responsible. Abaana beewammwe babagoba ku ttaka, babawamba, bafuuka enfuuzi, bafuuka emmomboze mu nsi yaabwe, naye ng'otukakasa nti ate oluguudo, omulyango ogugenda ewa kitaabwe gwe gwokka ogusobola okumununula, kyokka ng'atuddemu bagatta erinnya, bagatta omusaayi. Lwaki ye tamununula? Mulekere awo okwogera ebintu ebyekisirusiru n'okutiisatiisa abantu. Nkiddamu era, mulekere awo okwagala okukozesa erinnya lya Ssaabasajja Kabaka waffe okusaanyaawo abantu n'essuubi lyabwe ery'okwenunula. Mwe kyemugamba eyo statement nnene nnyo okusinga Museveni eyajja n'agamba nti agenda tukurashinga. Museveni yatugamba yo, hey, Abaganda, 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 I will crush you. Saafuna statement yonna eva Mmengo. Oli emulala najja n'akunamira Obuganda, oyo teyavoola Mmengo, bayeekolera itongwa abagamba Owekitiibwa Katikkiro nti Owekitiibwa Katikkiro, kino kikyamu, kikolewe bwekiti. Be bavoola Obuganda, eyabweyambulira n'abalaga amanyuma n'abeefungulira n'abalaga eh, eh, amakugunyu. Bamuwadde bwa RDC still mu Buganda. Ejjoogo, ejjoogo, tewali yayogera kweyambula kwe, tewali yayogedde ku RDC bwe. Bali wano bagamba mbu bayeekolera, bavuma, bayeekoyagira abantu. Olina jja n'aga nti nedda, osobola okwenunula singa osooka ne weesonyiwa ebyobwakabaka, osobola okwenunula. Oyo awemudde, awemudde banange, atuwemudde. Omulala najja akunama, awemula, avuma ne Ssaabasajja ne bamuwa obwala DC ewa Kitunzi, egombe ewaffe. Ekyo kyo ne mutakiraba nti kufutyanka Buganda, kuvoola Buganda. Wabula ze najjukiza Bannayuganda nti mwenunule nga temutunuulidde muntu yenna, kabube bwakabaka bwammwe yaba awemudde. Mutugjeeko olumba oyo oyo, mutugjeeko olumba oyo oyo. Mugamba mutukozesa Ssaabasajja okuzannya ebyobufuzi. Mmwe mwagala okukozesa sympathy okuzannya ebyobufuzi byammwe ebyekijjegga. Yensonga lwaki mubadde nga mubba ze mubbye, mwekukuba Mmengo nga mwewunika, ne mubba wano ne mwewunika Emmengo, ne mubba wali ne mwewunika. Alex Waiswa Mufumbiro, ng'ono yamyuka omwogezi w'ekibiina ki National Unity Platform, avuddeyo ne yeekubira enduulu nti yatandise okutiisibwatiisibwa. Abamutiisatiisa nno bava wa? Baviira ddala mu Buganda. Ensonga emuleetedde okutiisibwatiisibwa kwe kuvaayo okukunga bannakibiina ki National Unity Platform ng'abagamba nti bwe baba baakwenunula baleke okutunuulira ensonga z'Obwakabaka nti ze zigenda obbanunulira eggwanga Uganda. Ensonga z'Obwakabaka baziteeke ku bbali basooke banunule eggwanga lyabwe Uganda. Bano bavudde nga bamutiisatiisa, batandise okumugamba nti ekitegeeza atandise okusosola mu mawanga. Engeri gyali musajja Musoga lwaki agamba abantu nti bave mu by'Obwakabaka? Waiswa Mufumbiro ekintu kye yayogedde kyabadde kituufu kubanga yadde agamba abantu nti bwe munadda ku nsonga z'okutunuulira Obwakabaka, wano mu Uganda tulina Obwakabaka obw'enjawulo. Buli omu bw'anaatunuulira Obwakabaka bwe, temusobola kulwanirira ggwanga Uganda ery'awamu. Tusooke tununule eggwanga Uganda, bwe tunaamala okulinunula, n'oluvannyuma Obwakabaka bwonna bunaddizibwawo, bunaddamu ne buweebwa ekitiibwa ekyabuweebwanga. Naye olwaleero tewakyali Bwakabaka buweebwa kitiibwa. Bwonna baamala dda obumalamu amaanyi ne babunafuya. Era kati Waiswa Mufumbiro olw'okuyisaawo obubaka obwo, atandise okufuna amasimu agamutiisatiisa. Agamba nti obulamu bwe buli mu matigga kubanga ne gye buvuddeko yalumbibwako ekibinja ky'abavubuka abaagamba nti Mwami Mpuuga ye yabasindika. Mpuuga mu bigambo bye yavangayo ng'agamba nti ye musajja wa Kabaka era wa kitiibwa w'e Mmengo. Bw'agattagatta ebintu ebyo nga n'amasimu agamukubirwa gamugamba nti gava mu Buganda, awo okutya kwe we kuvudde ng'agamba nti obulamu bwe budde bwonna ayinza okuba ng'atuusibwako ekintu ne beebuuza gye kivudde. Wabula agamba nti bw'abaako ky'abadde kyonna ababa bakimukoze babeera bakungu b'e Mmengo. Twenunule egombe ewaffe. Ekyo kyo ne mutakiraba nti kufutyanka Buganda, kuvoola Buganda. Wabula zze najjukiza Bannayuganda nti mwenunule nga temutunuulidde muntu yenna, kabube bwakabaka bwammwe yabaawe mudde mutugjeeko olumba oyo oyo, mutugjeeko olumba oyo oyo. Mugamba mutukozesa Ssaabasajja okuzannya ebyobufuzi. Mmwe mwagala okukozesa sympathy okuzannya ebyobufuzi byammwe ebyekijjegga. Yensonga lwaki mubadde nga mubba ze mubbye, mwekukuba Mmengo nga mwewunika, ne mubba wano ne mwewunika Emmengo, ne mubba wali ne mwewunika Emmengo. Buli wamu muzze mubbangawo, buli wamu muzze nga mubbangawo ne mwewunika Emmengo, kubanga mulowooza yo tebasobola basokoolayo. Mukwano, nze okolanga ebyekijjega byo nga weekwese mu bwakabaka bwa Katonda, obwo si butambaala mu ggulu, sina mu kkanisa, mu ggulu. Kasita mpulira nti gundi ali mu jjana, oyo aba nnemye okusokoolayo, oba kasita mpulira nti akkiridde kabbuli, oyo aba nnemye okusokoolayo. Naye ng'okyali mu nsi muno, tewali kyogenda kukola kikolobero, wabeewo olujja olukukweka olowooze nti sigenda kusobola kukusokoolayo. Tujja basokoolayo yonna gye muli. Muziŋŋamizza enkyukakyuka, mubbye abantu, mwefudde abalangira b'ebyobufuzi. Mwe muwanda asaanidde n'atasaanidde, mwe muwandako eddusu, mwe mulaba eyalidde n'ataalidde. Mwonoonye essuubi lya Bannayuganda. Ebbanga lino lyonna twesigula, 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 twesigula. Tugambye kakati luno lweya lwa mu nnyindo, tugenda twejja ffekka. Mwe wagenda kujjawo abajegga bakozese statement. Mwe mulowooza musobola okutwala obuyinza nga temuyise Mmengo. Lwaki mulumba obwakabaka? Sinnalumba ku bwakabaka, kubanga obwakabaka tebutegeeza Mmengo, kuba ne Mmengo awo Ssaabasajja takyajja nawo. Mmengo tetegeezangako bwakabaka. Obwakabaka butegeeza nze Omuganda. Obwakabaka butegeeza ensalo zaffe. Obwakabaka butegeeza ffe, era ffe tulina okubyekwatiramu. Situnnalumbako ku muntu yenna. Era gwe woba onkakasa tinina kuyitira Mmengo okufuga Uganda, lwaki aliwo afugidde emyaka 38 ng'ate wabadde nga abamuvuganya asobole okuvaako? Era nze gwona ggulira oluggi lwagaana okuggulira Besigye ne siimwogerere, ate nze gwotenda mbu sirina mpisa. Omulala najja nakkunamira, oyo ye notakola statement, ne bamuwa n'obwala disi, oyo notakola statement. Nze nenzija ne ŋŋamba nti bannange, twesonyiwa obwakabaka, twenunule. Alabye Obuganda, Mukama agambye tujja kubaawo nga tetulina bwakabaka bonna, tujja kusobola otambula nga tetulina. Ate nga mmwe muŋŋamba nti temulina maanyi, temulina buyinza, ate mbawewula, ate mwenyiiza. Nkiddamu, nze Yeekolera Itongwa, ndi muzzukulu wa Mukale Kambugu, omuziro njovu akabbiro nvubu. Tewali bwakabaka bugenda kukuyamba kwenunula. Kyokka gy'onaakomya okubukwasa ensonga ze ez'okwenunula, n'onyigirizibwa, n'oloopera Mayiga atalumwangana ku njala, mwana wo ne bamutta, n'oloopera Mayiga mbubaako ky'oyogera. Eddoboozi eyo liba lya mugaso, lwaki terijjawo olumu Museveni? Tubawewudde, mwatugaa temulina maanyi, mwatugaa temulina buyinza. Saawa yemu mbwe bantu be bamu abatugamba mbu tosobola kufuga nga toyise wano. Mu endagaano kyezo zemukola n'abagenda otutuula, tiwemmala otutuula ne bwe nkola amajaani gange toŋŋambangako, era mbikugobyemu. Kwegamba ffe tuli basaale mu kuleeta, tetuli balungi mu kuluŋŋamya.